Bwe nayogera ku musajja gwe bayita Munyagwa ng'atufuukidde ekizibu, nenzija ne mukolako vidiyo zaali bbiri. Bwe mukolako vidiyo zaali bbiri, n'asooka n'ajjawo n'apapala nga tayagala kwogera linnya lyange ne bemwogeddeko, neebuzaabuza ng'afuka anaaba. Kati mu vidiyo emu najja ne yeekaza n'agamba, yagamba Kazuku, yamugamba bw'ati: Nze muganda wange Lumbuye yampisaamu eggaali last week, talina kyatanvuma. Osavinga omuceere buli lwokola pata abantu baveewo ne bafa, wasaddaaka nazaalawo, olina manya nti so many nasty things. Yes, but nze omwana oyo banna nze tebindya, ebyo tebindya. Biki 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 byayogera, ebigambo bingi. Naye yekyenje n'attackinga n'abaana bange, abaana bozaala, manya abaana abatategeera. Neera nkusaba next week Saala Hafifa Munyagwa gwe oleeta on my behalf, otuule naye wano. Waali Yakomyewo ekiro kyeggulo. Enjagala gwoba oleeta wano mukulu Lumbuye asooka ategeera nti abaana batategeera. So, Munyagwa, gyebalo kansubire nti oli bulungi. Wagamba gwe oli general, totya biduduma, ffe tukola research mpaka ku ggumba. Kati mukulu, nakugamba bwova ku Kyagula National Platform, ze sina kyenkwetaaza. Sina kyenkwetaaza. Wagamba gwe oli general, omuntu aveeyo akulumbi n'enkulumba vidiyo zaali ezi, nenkugamba leeta abaana. Kati gwe kyewakoze, kyewakoze ekyo, oba weerimba muganda wange, ekyo weerimba, ekyo okola ki, ekyo weerimba. Bw'ogamba nti Kyagulanyi atambula mu diaspora mbu ate biki, no gwe tokyasobola kutambula. Nakubuli nabulira abantu lwaki tokyasobola kutambula, oli ku wanted list. Ekyo nakibagamba era sikisaza, muli ku wanted list, ekyo nekimala. Bw'ogamba nti Kyagulanyi kutambula najjako atya Museveni, olina political party, naawe gezaako omuggyeko. Ekibiina kya National Plan Kyagulanyi si kyokka ekyagala okuggyako Museveni, naawe oyagala muggyako, okuggyako ng'omukolera. Kati njala kugaba ekigambo kimu, nakusuubiza okukuba okusuula, and I mean it. Bwazze jjo ng'olaunchinga akabiina ako ak'olusaniya lw'embizzi, n'oyagala okonfaminga kino kye nayogera ekyabaana bo nti bazolo. Mukulu Munyagwa, abaana b'olina, olina abaana bangi, naye waleeseeyo omu omwoyo omuwala gwe waleese. Omuwala alina mukulu we, alina mukulu we, mukulu we zolo gw'otasobola kuleeta mu bantu, omwana omulenzi ate ng'aliko question mark. Kati abaana b'abakazi abaana bonna wabasaddaaka, bonna bazolo. Ono omuwala yalimu ng'ategeera. Kati gwe bodda wano otandika okubuzaabuza abantu mbu waleese omuwala, osimanyi Afiifa ajayogere yekka yaliyo yategeera. Olina abaana abalala bazolo, bonna baleete, gwe toleetako ono gwogamba nti ategeera. Nze njagala oleete omwana omu, njagala oleete abaana bonna bateeke ku mmeeza, okitegeera? Ne kati gwe bonoddaawo nga weebuzaabuza musimanyi waleese omwana oprovinga. Nze njagala oleete abaana bo bonna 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 bazolo be wasaddaaka. Bwati bwe yayogedde. Kati kyenjagala musooke muyige mu kintu kino, mbasomeseza kye bayita body language ne facial expression. Namutuusiza omuggisayo mukazi we n'amuleeta, naye bw'otunulira body language y'omukyala, Kyagulanyi ajja bakozesa ensobi. Njagala otunula body language y'omukyala. With me here, colleagues, I have my beautiful wife, Counsel Zalwango Joweria. She's allergic to the press. That's why even the other time she wasn't here. And the people, fault finders, went around rumor mongering that Munyagwa was jacked. Munyagwa fainted. The woman was not. The beautiful wife is here. It's a beautiful wife, my friend. This lady is beautiful and she waba oyinza okubeerawo nga tonyina. Munyagwa, nkulayirira nga bwe nagamba abantu simenyawo statement zange. Eyo mukazi atudde ku timing bomb. Alina buli kyama kyo kyonna ekiri data. Ne bwakugamba nti oddamu kwesimbawo, ne bwakugamba nti ayagala biliyoni ku mmeeza, you can produce that money to keep you safe. Otherwise, facial expression eraga omukazi taliiwo, ne love teriiwo. Nakugamba n'amaka kati gye bujja ogenda sula bwe kuba omukazi agenda oyo yennyini yennyini oyo ajja kugoba mu maka, kuba tonna gyojja muwaabira. First